Kuloku naba na chibina chini yale mwabagu wa mkalulu mchibina chi Transformers Cadres Association Uganda Bayanje ekiteeso cha presidenti okulonda bwangaba kwa Palamenti na abakulembeze ba government ezebitundu. Where the head of government would double as the head of state is elected by parliament. Banolwa lero banjudde engeri gye bagenda okwagazisa bannayuganda enteekateeka eno naddala abakulu mu kibiina ky'enyalemu. Ssaabawandiisi w'ekibiina taddewo kyambadde enjuki ategeeza nti wiiki eno bagimaliriza nga babaga ekiteeso kino ng'okutandika wiiki ejja bagenda kukitwala ewa ssaabawandiisi w'ekibiina ky'enyalemu nampala wa gavumenti n'abakulu abalala mu enyalemu kyongere okutunulwamu. Ebunyogera katuli mu final stages y'ekiwandiiko ekigenda wa sekretari jeni waffe wa NRM wachiba todong katia achikwasa ganye chigene wachifwip bachitembe tebo na bachena watone jeno achikebele mu abechi choka miganda constitution iswa kufuja mecha chujewo mungeri yeyo na chigene kuchokula parliamenti. Agamanti ngabili muenda umwezi guna batege setawa miluka ukuteme mpenda kungerije bagenda ukutalage guanga ukusomisa abantu kuchiteso chino nebili unjibiachio na fujja sana katika maso no kunyonya abantu kubanga afunye buzumu aba position bagambi abantu ndi kine kisoeso kya kubajja ko abalonze manyigabwe kicham situfe chintu echo idia wanyoto abulida batembeta kiteso kino tibaina okukimanya nti okukyusa enkola y'okulonda mu Uganda si kintu kitono era kijja kwetagisa okukyusa obuwairo obuwerako musemateeka agala okukyusa engeje tulonda mu president wa Uganda kitegeza nti tugenda kwata kusema teka mu bwairo nga 10 oba 2 bonna bonna la kwa babita kwata ku Uganda ekulembereetwa omwogezi w'ekibiina kya FDC Ibrahim Ssemujunganda annyonnyodde nti kkooti ensukkulumu yalagira mu mwaka gwa 2016 gavumenti eteekewo akakiiko aka Constitutional Review Commission okunoonya ebirowoozo mu bannayuganda ku ebyo bye baagala bikyusibwe mu ssemateeka ekintu ekitakolebwanga. Mwami Museveni bwe twamala okulonda kwa 2016 ne bagaa ntiteekewo Constitutional Review Commission. In fact yali Minister wa Justice Otafiire yawandika n'amanya n'agamu abani abanaatuula kwako agamenti ekivuddeko abantu okuvaayo n'ebiteeso ng'ebyo kyokka nti sibakukkiriza kiteeso kino kuyita nga abaagala okulondebwa kwa pulezidenti kiina kuyita mu kalulu. When the party organizes it we'll discuss, but I am sure the FDC is more interested in improving elections and governance. Omwogezi w'ekibiina kya NUP Joel Ssenyonyi agambye nti ensonga y'okukyusa okulonda abantu balina kugirekera ababaka bokka. Tuyinza ganti kakati abantu tubajeeko eddembe lyammwe ey'okusalawo ani ayina okubakulembera ng'eggwanga. Okay, era kyovudde olaba ensonga eno era nagenda mu referendum. Robin Anantale yakusakidde Green ku Bukedde TV.